natesa nti ekibiina ekisinga ababaka ku ludda oluvuganya gavumenti oba olutegeerera gavumenti kireete amannya asatu. Ababaka abali ku ludda olutegeerera gavumenti balondeko erinnya limu ebeera hybrid, abakaayana nti bo temubatadde mu kibalo kya kulonda mukulembeze waabwe, muba mbaze okubaddamu, naye ate nga temufiiriddwa kubeera nti ekibiina nakyo kireese oba kiyina contribution mu kulonda obukulembeze bw'oludda olutegeerera gavumenti mu paalamenti. Ekyo kyawukana n'okugamba nti buli kibiina kya ddembe okusimbawo omuntu. Weewaawo nakyo kisoboka singa etteeka liba kye ligamba. Ate era nakyo kyandibadde kirungi mu mbeera endala nga Museveni si ye president. Naye olw'okuba Museveni ayingira mu buli kantu, n'ayingira mu lumonde, n'ayingira mu binyeebwa, n'agenda mu bijanjaalo, tugezaako kuteekawo embeera emukugira okubeera ng'ayingira mu buli kintu. Ekiteeso kya Honorable Richard Lumu, naddala nga tonnakisoma, tobabuka, tomuvuma, tomutyoboola. Wano twajjirwa nnabe w'abantu okukomentinga ne bw'aba tategedde. Ekyo kirwadde kinene. Nze bwe naleeta ekiteeso kyange ndowooza nafunayo mbaka omwannumba n'agaba eryo tteeka lya Museveni. Ne mutunuulira bwe nti bwe namulaba nga yeye n'enseka n'ensirika. Gye twawunzikira ng'etteeka abalirwanyisizza NRM / Museveni ne FDC. Ndowooza ekyo ne kinnejjeereza nti yali anvumira bwereere okunsembeza okumpi ne Museveni. Noono sooka omuwulirize. Ekirala, tulekera awo okugulumiza abanafu ne tunyooma abakozi. Waliwo omuntu atasobola wadde okuleeta ekiteeso ne kituuka ku floor. Naye avuma oyo aleese ekiteeso. Ekyo sikkiriziganya nakyo. Mu mbeera eno kye twetaaga okukola kwe kutuula ne munnaffe Honorable Lumu atubuulire ekiteeso kye kirimu ki, tumuyamba tutya, tuyinza okukitereezamu bwe kiba nga kirina ebitateredde, oba okumusikiriza n'akireka singa kiba nga kijja kulumira. Naye ekyokugamba obugambi nti tumuvume, bwe tunaamala omuvuma akiveeko. Lumu gwe mmanyi bw'omuvuma ayongera kaluba. Bwabanga waliwo ebirala ebitamusanyusa oba ebitasanyusa balala bwe tuli mu ludda olutegeerera gavumenti, tubyanukule tulabe engeri gye tubikolako. Nayogedde naye eggulo ku ssimu ne mugamba naye lwaki tebasoose oboolyawo kukireeta eno ne tukisengejja. Nangabo bwe nabawandiikira ebbaluwa nga tetunnagenda ggulu ne mbagamba tusooke tutuulemu nga kokasi mwakikola. Naye ebyo byonna wadde nga biri bwe bityo, buli muntu ayagala okubaako eddoboozi lyagattako, toteekako ddoboozi litabula, teekako eddoboozi eriwumbirira. Nze sikkiriziganya na bakulemberwa kuvuma babakulembera. Waliwo ensonga lwaki Katonda yakuwa abakulembeze, giwe ekitiibwa. N'omulembe gw'okukuba ebikonde n'okuvuma si gwe guno. Guno omulembe gwa kukozesa bwongo ne tukubaganya ebirowoozo. N'olwekyo nsaba enjuyi zonna zikkakkane bave mu kuyomba batuuleko naye. Nga leader of opposition bwe yagambye, ffe nga National Unity Platform tetutya kalulu. Era tujja ne bw'ogamba nti abantu b'ebibiina byonna ebya opposition beesimbewo, tusimbawo omuntu ate ne tuwangula. Tusobola okuwangula, Museveni twamuwangula.
bakajubi temukola kajanja we mtu navayo noyo jira chino oyo mba eyo yo Museveni amuguze Museveni omunaku bwatyo aina sente mmekezi gula buli bantu empulira gundi yamugula gundi yamugula abakulembeze sindi bota mukatale tugenze mukati mu wino ne bakusala indibota zengo yenkadde ne babagula batyo era bibagula bibu Museveni naye ajoga basinze naye namu abamuwana wana oya amuguza biki mumuwana wana you inflate the man's ego naloza nti aina sente zigula buli kitonde buli mukulembeze wamwe bamuguze we bamugula we bamugula then musigazaki mwe kibaganyo okugulibwa kuberanga katale temujaku temugulika kiki abantu wetukulembera mukyuse mu lulimi ekira tulekerawo kuwaayo abantu baffe abantu abamu wetaaga okwogera obwogezi naye bwotuukira kugamba awe bamuguza Museveni amututte ayinza omutwalira ddala abantu abamu emmeeme zaabwe entono bwe mukimugamba ng'agamba nti ndaba tukiza busemba yagikuba ng'agenda okubeera ku ludda olutegeerera gavumenti olutulugunyizibwa olulyazaamaanyizibwa olujogebwa si kintu kyangu ate tetukiriimu nti kya kitiibwa tukirimu kubanga tukikkiririzaamu tukyuse era tutereeza ensi yaffe so n'olwekyo sinasoma tteeka lya munnange oyo nze bampangula mu kalulu nalitwala paka ku League and Parliamentary Affairs Committee ne bampangula ne tugenda ku flo NRM ne FDC abaali batampagira ne bampangula era ne bangamba nedda ki jangu okole n'enkola mu shadow cabinet ningamba nze kyange ekiteeso kyaina kitadde ku mmeeza ne bampangula ye democracy temusosonkereza nnyo bantu kuleeta tteeka eriyinza n'okuyita neriyita netufiirwa tokwata mwana kumusalamu temunyiiga temuyomba kubanga ne bwe baliyisa nga NUP era tukomawo wanne tubawangula ensonga ze baawa ne bagamba nti kibakolera amakulu okuddira ekibiina ekiwangudde ne kireeta ababaka abangi mu paalamenti kisigaze eddembe kyokka okulonda omukulembeze akulira oludda olutegeerera gavumenti kyekyo kyokka kye baŋŋamba na reasoninga niye ne bampanguza emikono ne bampanguza obungi ne nzikiriza nalabye mukadde wa MZ Dr. Kizza Besigye yagambye nti etteeka eryo nalireeta naye kaakati olw'okuba ekibiina kyange kye kiri mu mitambo nti kati ndi comfortable no actually siri comfortable njja kubeera comfortable ng'ekibiina kyange kikutte gavumenti ebyo bye byali ebirowoozo byange nabiwa in a democracy you express yourself I did express myself. I still do. Inja ulo tikati I express myself. Nga mazenu kutegera. Nja kwa ganyo kumalo kutegera. Ichibi inachange. Wechi imi lide kwecho. Nechilala. Ndoza. Chikola makuru. Okutuza. Caucus. Ya fair opposition. Netu chikubaganya kebilo wozo. Abantu ne batafiiringa nti nno basuuliddwa bajogebwa tebaweebwa kitiibwa n'ebifaanana bwe bityo nze njagala nti bwe tubaaba okulikola tubeere n'ebirowoozo bya njawulo tuli wakanyaza ddala lyonna tulitereezaamu tukola tutya si kuyomba buyombi nga ne kyetuyombera tetunnakirabako ate tetwetaaga kukyusa constitution piecemeal naye n'abantu bayige tuyige kye twagala n'okukyogera nagezaako nnyo naleeta constitution amendment wano 2015 ne bagitugobya ne tebagitugobya bagabugambi constitutional review commission bweneja 2016 kijja okutandikirako Museveni ng'omukuusa yenna n'atukolako obukuusa teyagireeta ekyo kisanja ne kiggwaako myaka etaano ne kino kiikino kiggwaako tagireese ennaku ezo oweekitiibwa Mpuuga
tegezo w'ekitiibwa mu matu g'abategeewa. Bwe yagamba nti aleeta constitutional amendments ne electoral reforms. Era ne mpulira y'abayomba n'ogamba ati twagala ki? Ekirowoozo ekyo kikulu nnyo. Twandibadde tetukyayina na debate kwani leader wa opposition. Kyagulanyi yandibadde leader wa opposition. Ku bululu obungi bwe yafuna. N'ogattako n'obwo Museveni bwe yabba. Kyagulanyi yandibadde leader wa opposition nga teri amukubaganyako na birowoozo. Wabula nga kye tukola. Tuteekawo consultations. Ne twebuuza so mbadde nteesa abayomba balekeraawo. Tabagane tuwuliziganye. A while ago, Honorable Pachuto advised that we need to subject ourselves to periodical checks following the sudden death of our colleague. But there are also constitutional requirements. To be a president, the constitution says you must be mentally and physically fit. In America, the president Joe Biden was actually asked not to participate in elections on account of his age, 79. When you have an 8-year-old president who keeps making erratic decisions, Mr. Speaker, I want to implore this parliament that we subject our president to now, that is 80, to periodical mental and physical test, because that's a requirement of the constitution. You can see her, but the constitution says so. As a order, Dr. Roki, the makers of this constitution had actually put an article that at 75 you can't be a president. I was not in the CA. And the president himself, you know, before he came here, I was a journalist. When we interviewed him, he said that 75, you are tired. Someone who doesn't even remember that there is no governor for the central bank. We need, and I'm just doing this in good faith, even for his health. He actually only confirms that we need to do a test. That was his submission. To establish whether chronologically or... So we need to do a test. But Mr. Speaker, I am saying this, I want to repeat in good faith. You know, when presidents age, you saw what happened to Zimbabwe. Even family members begin taking national decisions. You saw Grace Mugabe. These days you have seen the president, his son. Procedure. Period when we lost Honorable Salah, I saw in the news that we lost also two generals in the accident. And one of them was a director for training. And I felt that, right Honorable Speaker, they are worth mentioning on the floor. And secondly, there are so many fatal accidents currently in the country. I thought, right Honorable Speaker, we should have an opportunity on the floor of Parliament to ask the Minister of Works, but also for us to get opportunity to debate with a view of finding solutions on how to mitigate these fatal accidents, right Honorable Speaker. In the country, the issue I'm raising and which I'm interested in with the minister, the clarification is that this year alone, road accidents have claimed lives of children, 260 in number. Children, 260. You can think about those parents. So what I'm seeking, could you come with that? Source of your information, Honorable? That's clarification. Would you come with the detailed information of how those children have been dying on getting these accidents? Are they as a result of crossing roads, going to school? What happened to them? So that we take good analysis and we look at all those challenges. But 260 children is a big number. Honorable, once you put statistics here, we need source of information because the Hansard is an important record.
So the minister is the source of information. And the minister promised to take to go with him to another express highway so that we look at the barricades that were removed. He never came. And here he is telling the house that Sewungu is telling lies in the house. I've been in this house, I always give right information. What I've stated is a police report. And if the minister is given news in his office but doesn't make good use of the news, it's very unfortunate. Government is procuring him newspapers, but he's not using them. So I would pray, is in order, Mr. Speaker, to deny what I've said, whereas he would have said that, honorable member, let me take an interest and find what I can report back as I come. So is in order to say that I'm a liar, whereas I'm putting on my rosary very smartly and telling the truth from a police report, which is displayed in the other news and is well known. From the Minister of ICT and his team, from Minister of Information. So Jim Karubi is no good campaign. Next thing in Adela, Museveni Mumumani, Agala Kujusa, Uganda, and the full of Wakabakawa Museveni, Agala Kuzimba, Wakabakawa Kutaki Italy. So Ayagala Kutekako, Itabani, Etasola, and Uguangluva LC1. Alabi ya data sora kusini kama tabani we mukaluru nebe tuma tumwade kobi yanga ndikwaba buganya naye kakati aho chichaba inokola ayagala kujja obya kulonda so ndi wano okubala bula basebo ne banyabo ndibyo nabwe bitibwe bitandika okujja koma ku bisanja we bitibwe byatandika bajemus kakoza batandika nga abeyogeza ne musebe nali egana ne yamaliriza achomye mu mutwe era nga chisiza okujja ekomo ku myaka age limit byatandika we biti bala faili magezi ne batandika okweyogeza ne basime osubuga atalonda mu bwe musingo kunyuma ne ina dismissinga na ngambe yo I don't talk pamaliza tutya kacho nako lwa lero eche nako akoze sabo betwali close and bategera nyo bano batimawo bakafuzi na balala kitegeza checho dibasebo ne banyabo kino kakati tekyaliko nti kutebereza ye plan je baliko njagala okubategeeza singa mukiriza ne babajjako omukisokwero ndira abakulembeze ne babajjako omukisokwero ndira president kajja kuba kawedemu Museveni okutema atema constituencies kibaita gerrymandering mu luzungu yera kigenderedde tetukirizganya neno census yakago ne mwana ba kineno census yabo yenyini okugeza mu Buganda wano yabalaga nti abantu bawo bali ku milioni 11 n'omusobyo ebitundu ebisuka mabiri mu ebina naye Buganda n'abantu baya abangi yesinga ba MP abatono ba MP abamu awamu mu Buganda bali 15 constituencies ziri nsambu munana nga yesinga mu abantu abangi nyakobirirwa busoga echa chikola kubanga yagala okukola constituencies nyingi mu byaleyo yasobola okubira then alitaba baka be parliament ate manyi bwabulirira babaka nabala baba tuchikam nga mwe muli bene be troza ndi opposition bo be baba mulondira be baba londa president kajiko kumamaka fananyi omubi na chingu ngani tamongo nga yabalondira president banange sibi akusaga ejo bachisa chitegeza ani tamongo yagendo kwatagana ne babibane babalondire president ndi wano okubawo ninga basebo ne banyabo timwene nyanga mweka gwale yagambe byo bufuzi tebinkwatako kasita by now mwena mu chitegede nje byo bufuzi bebisalawo bei yogula sukali bebisalawo ne mudwa liyo edagala obate wali jibawo ninga ko kubanga we bitibwe bitandika era mbeere bagezigezi kuba Museveni singa kino akiyisaawo n'akwata obukulembeze bw'eggwanga n'abutuusa mu famire ye nga bansikirano giri bagye bawunyedde baganda ba ekyamaanyi kye tulina kati kwe kugula abantu amaaso kwe kujja ebyo n'ebikusike ne tuliteeka mu ttaala ne mbiraba mbasaba nammwe mu busa abalala kubanga kino baakitandise era bwe munaabaleka bajja kiyisaawo
Newe muna aleme lako, muja kutasa eguanga ya mwe, kuwa chino cha visera vya masu. Na bagambi mseme ni visera vya masu, ya vile kama viga. Kakati ayagala vya mwe, na vya vana mwe, na vya vazu kuruma. Kwa ya baganda wafabali makomera, chanaku, chubakande wawe, nebachala wawe, tubate nabo, na yaba mbagenze, nga mama machete, mchala kalanzi, mama ibula, na balala. Baganda wafe, abamu, baba tisa tisa, kuwa mseveni, ne government oluvanyuma lw'okulaba, nga tebalina evidence, oba tebalina bujulizi bwonna buyinza kulumika bannaffe, basalawo kuba tisa tisa, kutisa tisa famili zaabwe. Era munanga abamu, oluvanyuma lw'okunyigirizibwa n'okumala ebbanga eddene mu kkomera, basobola okubagonza ne bakkiriza emisango. Tubasaasira, kuba embeera gye babaddemu n'okutulugunyizibwa, oboolyawo biyinza okubagonza. Kuwa na abamu kusaidi baga mbaba nange, zenyagala kufuwako mkomera, katika mkanda afi, sanya mudini. Bago siwa ngataina mwana, ya gamba wachili bantemu, wike muza, leo mwana, haulewe wanzizayo. So, tutegera pressure, jibabe lako. Netuze tuwa mwoninga, netuwa gamba, nti bana abantu. Bali ku pressure, baino kubata, ilaba angala kubata. Nete baina we babata. Kubanga weba atakati, ngate mukiriza misango, chitegeza. Muso ulo bagula kwa umusango kubasi wa mukomere bangere luna, nebaba liinda. Echo kubiri, muja kuongira balala amani. So baga luku bagonza, na ate chenaku, ulala, tuwa yu tunyumi yako, ne Dr. Besije, na tubulira nti na ye, nituli mkuitamu, ya biitamu, baba mkulonda, neba muahiriza nti aine chibinja chaba yekere cha PRA, nebasi baba nebanji. Baba isa mungeri yemu, na eche naku, awasinga kubakirize misange ijo, mbubatewe, bagenda batondo kanga, bafa mungeri itate kile kika. So, mwebelele mba chali bange. Njagalu kufaguru, basebo nebanyabo, nabakubiriza okuvuga obulungi kubanga obubenje, buyitiridde banji abafunye, obubenje abana nebafa tubasaasira, naye njagalu kubajukiza. Njituwa ya fe, nationwide tour, igena kudamu, omwezo guja nga kutandika. Elu mwezo guja, lazima nja kuwa mponye, omanja kuwa anteledemu, okusobolo pasarako. Tugenda kuja. Secretary General fe, nga maliriza dala, ya yogede, kusonga yabo, regime ya msebe ni beko zesa. Mwala benchi, wana fabali ya ba FDC, kati abageza hako kutandike chibine chilala, baba le meseza. Okuchitandika. Naye Electoral Commission ye nyini akachiko, akakulire byokulonda. Twagenanga twagala okuwandisa ekibiina kyaffe kya People Power, ngebiseera bye tukyali People Power Movement, ne batulemesa. Abali munda ne batutegeeza nti order from above, government yalagidde tebawandika kibiina kyonna. Tebakomawo omu kugwe bakozesa balamu, n'agenda n'agamba aa, kati erinnya aliyesoose, aliwandisiza ng'ekitongole. Ekiyamba abakadde. Bwe baavaawo ne bafuna abamu ku baali bannaffe ne bagenda nga baagala batwerimbikemu kuba bo balowooza nti bw'ojja n'ogamba kati mpandisiza erinnya nga Kyagulanyi gwe tolina kweyita Kyagulanyi. Naki bagambyeko ne basobolokera ku makya ne bagamba kati tutya nnyo zaake ne baleetayo zaake owaabwe. Kati ne Museveni ayagala okolayo People Power yiye. Era yafuna yo abafere ne bagenda nga beerindise muffe nga Secretary General waffe bw'abanyonnyodde nti ne bagenda nawo ne bagamba gwa People Power Our Power. Kyamikisa mulungi nti akakiiko ke kamu kaali kamaze okuwandiisa moto yaffe nga People Power Our Power. Era akakiiko ke kamu kaali katugaana okuwandiisa ekibiina kyaffe ng'ekibiina. Naye bwe twali tuwa disa constitution ya tuempia ya NUP, moto ya fe, eri People Power, Our Power, era, eri well registered, na akachiko wa kebio kulona. Tuwa lindi lide, tuma nite akachiko kekamu, kaze kakolevi nito vila gache kubira, mtu kila, abantu abamu webage na, ni wasabi papula zange, izobu ingilize. Bali bangunyo, mna kutono bali wazibawande. Ne muganda wa Foyo David Musiri agenda nga ya saba
ebiwandiiko by'okusoma bya Museveni bamukuba bukubijjeeke. Era ekyo kikyabubbya Bannayuganda omutwe. Museveni yakoma mu piiki oba siini yaki? Kubanga tewali yali alabye ku mpapula ze z'abayigirize. Ke kakiiko ke kamu abamu ku Bannayuganda baagenda ate nga kiri mateeka. Ne basasula ssente ne basaba ebiwandiiko ebikwatako NUP n'engeri gye sasaamu ssente, gyesasaanyaanyumu ssente zaayo eziba mu Paalamenti. Ne babibawa newankubadde bagenda ne babijingirira nga baagala batufaananye ng'abataspendinga ssente zaffe mateeka. Aaron Kizza omu ku balooya abalwanyisi b'eddembe baagenze ne basaba akakiiko k'ebyokulonda ebiwandiiko bya NRM. Tulindiridde okulaba. Era tulindiridde okulaba n'engeri gye beeyisaamu kubanga bo ensi emanyi gwe bakolera. Naffe kye twagala okwongera oba kubamu ettaala n'ogera okwanga okubambusa waggulu kubanga bagamba enkima gyekoma okwambuka, gyekoma okwoleka. Mu bbanga tonogenda kuba ntambula nga n'emisinde enziruka. Naye ate tembeera kunze nzekka, njagala kino kibalage nti omuntu yenna ayinza okukosebwa kuffe. Bayinza okulemaza omuntu yenna kuffe, bayinza okulwaza omuntu yenna kuffe, bayinza n'okutta omuntu yenna kuffe. Naye kyonna kye kiri songa mbere. Wesimi matu, oliwa mkiso kuchira abalala. Omugugu gwebizibu by'ettaka gukuti kudwa. Brand Property Services Limited, kuretta keritali konkayana. Enyumba eziwedde okuzimbibwa, wamune ez'okupangisa. Apartments ez'okupangisa, wamune okugula. Mu mawanga ag'enjawulo, okuli Uganda, Kenya, Bungereza, Dubai, America, wamune Canada. Okuddaabiriza ennyumba, oba ebizimbe byo. Property Management n'abasurveya abakugu, abataakufere, twekwate ku nsonga zonna ezeekuusa ku by'ettaka nga kw'otadde n'okugobera ku kyapa kyo. Kati pazo y'ebyettaka ebadde ekukaluubiriza egonjoddwa. Bw'okwataganye naffe tukubire ku 073-724-079 oba 073-276-580 oba otusange ku MT House omwaliro ogusooka, Room 5 ewazana ku Entebbe Road okuliraana ekizimbe kya Mugulume Empire. Tukyalireko ne ku webusayiti yaffe www.brandpro.co.ug. Brand Pro Property Services Limited. Tutu kiliza biloto.